yogera lya kumoyo Togoyo mtima gwange bunda Kukubira nzene kuntuja Omu kwa norero Jagaru tegerenti wampamba Wotori siri asinwa Uzesebaka Nyabu Chobo manyo malawo nzena Nzena malawo Ogenda kunsobola Neno lavu jansaba Chobo manyo malawo nzena Nzeno malawo Happy Valentine's Day Banange Nesilina Valentine Negwari mukulaba TV kusawa no yugwe Valentine wange Era nkuweleza akamuli Akaroza Akaunya kawowo Waleta mkwano Ebali kubera mune ngo maliriza bulichimu Tumaliriza omwaka Tumaliriza okulonda Kadatine Valentine tujituseka Abana kudayo masomera abamu Bambi mukama ebali kubera nga kuyisiza mu bintu ebyo era tusaba guno omwaka byonna bye badde yagala okutuukiriza omwaka guno bituukirire bwe kuba kuzimba ozimbe kuba kutandika business otandike bwe kibeera kuzaala ozaale bwe kibeera kuba mbaga ate ekyo yanguyirako ddala ate ogireete wano ku Delta TV tukole kubanga kyo kyasinze okulaga obulungi emikolo ne ku YouTube Charitable Show kitegedde mukwano mu kaseera kano ate era bwe kibeera mu kuli obulamu Malakai Ecology w'olina okubeera Valentine ng'eno embaga olugwa mugende ku Malakai waliwo rooms ez'enjawulo ez'okuwumuliramu ate temuli TV kwegamula mbula ekifo abaagala okukolerayo embaga ku Malakai Ecology ekitende reception y'embaga osobola okugikolerawo retreat birthday party graduation party n'okujja okulyamuko kasenteko ekyennyanja weekiri enkoko weeri byonna ebyokulya ebyomulembe weebiri olina bikola kati wanga munnange ennaku zino obulamu bumpi gundi yafa ne gundi yafa lyakuzizo jangu ku Malakai Ecology ekitende essimu yaawe kweri weeyagale nga wenagambye nze Charitable's Bridal World be bankolako emibiri ne makeup ate era be banyamba za gomesi zino gomesi za black and white kweziri nnyo mugolo osobola ojjambala Ate era nawe ayagala okubeera ng'ogenda ku mukolo ng'okoyo kwambala gomesi emu buli mukolo jangu opangise gomesi baffe tupangisa bupangisa gomesi bagale tuzina ezababuza emishanana gauni tuzirina maids dresses changing dresses saluni ekola ku bagole video n'ebifaananyi kwe gatutegeka omukolo gwonna cake decoration ebyakabi woba toyagala stress jangu Charitable's Bridal World tutegekera omukolo gwo gwonna kubanga it's a bridal supermarket okitegedde mukwano ku Nkrumah Road wako maxime bakiyita sal complex ate n'abaana okusoma enviiri we bali nnyo jangu musome enviiri mpola mpola munnanga bano bere ngo bakipinga nga bali bize akati ne mukaseera kano tulina emikolo gya fejo ebiri tulina embaga y'omwami Engineer Steven Lumwama ne Brenda Najemba bakoze embaga bbiri embaga yabwe yabadde 2-in-1 mu kaseera kano aka covid bali abaana balina ssente naye sije tugenda okusookera tugenda kusookera ku kwanjula ku mwami gwe bayita Roni Kisitu ng'agenda ne mukyala we Teddy Namala bakoze kwanjula okulungi badde bamukwana ebbanga ddene ne beebulako ne baddingana ne beebulako ne baddingana kuluno mwami namugamba gundi oli fuulu oba oli empty namugamba munanga I am empty n'omuwala naye namugamba are you fuulu oba empty namugamba I'm also empty tikakati lwaki tetukola kolabo ne batyo ne bakola kolabo ne bakola okwanjula wali eri e Kawanda Bombo Road maka g'omugenzi Ponsiano Kayongo nga munange ne maama omumbejja Lydia Kajumba naye yabaddewo nnyo mukyala yambadde bulungi ate ennyumba ennyimba yali yazitegeka n'awandiika luno luno nja duyimbira omwami wange kwanjula ne luno nja duyimbira ne luno nja dumuyimbira DJ obwedda bwazikuba nga n'omukyala naye ng'azitegeera ng'ayimba bwasonga eri omwami we n'omwami ebirabo yalese bingi era omukolo gwabadde mwesanyu ng'omanyi abantu abeewasiza ddala nga baagalana ate nga bamukwano kankulagira omukolo ogwo kyova ku Delta TV tukole nze Charita mazima wanvu nkwagala nnyo era omukolo oguddako ngulindiridde nga guko Oiseko ku Buganda esenza n'ondeetera yejemera kitange wondabira nti mukadde wange navudde kkooki kukungubagira mubaka kunzikidde kyaggwewo mutaka namuto gye taata yatukulembedde wamu ne jjajjaffe nkata kitange okutwoleka omutaka kkubo
Soko kwa kebo, mkulu? Tata Ono kwenda kwa kuzunga Diare serie tenge tenge Ogo kwa suze kumutwe kwa kuzunga Chitango kufana na kwebo chitibabu juza kwanga woka juza kabika Kwa wako vana abebo kema mkake wanya Sengare soso ulira Chitibabu kebo kema tata wabajo wabasimba Kajenda wabali kure kororo Bali moraidi yosanyu Chitiba tata enza vyona, tukweba za oru nukuruwa lero, tukweba za oru ichisera chino, tukweba za imukama, bonaba vude ngedo bokule mbede mbatu usamu chifo chino, tukweba za oru chifo chino na bulichinomu alimuwa imukama. Tukweba yo ayikatondo we chitiba mikono jo, bulichintucho na bulimukoro, bulichifocho na tuchimusa joli ya imukama, tata umamira imukama. Kuhuru msaiku mtukuvu tata, tata kutumamiri kutunaza imukama, era kwa msaiku wa mukama, mkume tubera tukwa tubulire mwa ikatondo wechitiwa, mubukumi buwa imukama, tusaba moyo wa makatondo mulamu. Amina. Fawanda valero katulwane, huku kusabu ganda. Tuchukira nyo wajaja wafe Abafirire siya Zina imbanja nesitenda Sama saja kabaka Asani rafuge obuganda wuna Now think of Nsiba ya feva tembi na hivu liyajia yongira kodozi Kalibaba deva sikurini ingi ya temba muliva anjala siyasi isi Mkulika ama kubabase Ama kumune gaba demalunja ama viga buzaba Antu atavala gaba menya ama kulu Bende hunda Aka runada Bende hunda Yeka hunda Bende hunda Kama fuchipe mike wantega Yadi nijichidi ya me wakula Kama eba zimeba sebo. Amina vanyabo. Kama eba zimeba nyabo. Amina vanyabo.
Mukulikama kuba sebo. Makubo gabadde malungi mwebale kola bulungi bwansi. Mukulikama kuba nyabo. Bakyala ndo bana kuddamu okanya kuba kulisa baga mama mwero mwevuga peri tulinyazi boda. Waina wange tete baninga beru. Baru. Kati redi yokubo kwa babu kutola. Eyo gye bayite biru mabayayi. Era de nyoba nyabo. Si yo entiendo más. En sí, bebate, sanyu sanga, un nemo, bebo, sanyu se. Tien songeyo obuzibu bwayo ezito wanga Tani Boy bwatuka tata ye Tani Boy bwatula kulolenge eno na manda kuva semuto bwetuka munsawo yetoba wangi bwetuka munsawo yetoba dereva nga parking nga sindika Tani Boy tigenda olinyo kasita Tani Boy takanga nerole ya manda tejja kokka. Nemu lujemu na umumo tata Mwemoli Omukuru Akombe nziro kumabega Mwagira kayobia wange Tata chami wabirie Omwana wanyu Oyo yinyini tata Alitanze lendi kuata Chitange buwate ya mwiyantekiza Umana mwite mfulebe Umana kapa kailachi Umana itakuna zikulabe Umana mwagama toye na abago yogira kumwa njinaze Chitango ya tula ensonga mchabwe Iye Iye ya Baya jitegirako Nanganti gochari wachivungu Eye ensongo soro janja Nanganti wetele Batsukuru Abana pemele babali baba tudenge na kuzo mwezi kumi na mwenda Size zarelo Tugenda kubano uruchiko kwa nje nsonge zifana na kama zimatubandena tutubandena uruchiko kulinya lya Tereza nsonga za bana abawezi ze miyaka 18 abo wala ngenda kuba pumpi si wala nyo bange ndaku zina koti singo kole ndala bazi gala ya wali machi nde madirisa zoni nze wengendo kubanga ntude nga namule nsonga zifana na bwezi kyo na umwana w'obulezi olw'obufunda bubudde wewaawo kiriza ate kuletere banyina nze bakayobya bange akombe nziro ku mukongo sebyoma ndetera abaana abo. Wamuna focusing kana senga. Erade nyo senga. Senga tubadde tutyonga tulinda lunaku luno. Makubo gabadde malungi kubenda giriro ya noga. Amen. Abantu abo bamanyi. Bamanyi sebo. Bange tugatengalo. Mwenye naze mukama yibazibu. Mukama yibazibu mwenye naze. Amen. Dala abantu abo bamanyi. Manyiko. Nali ngeze mu kanisa. Iranga bwotera okola mwanyina ze. Naye omwami oyo. Eh. Buli lwe yajjanga nga mpa sente.
Kati ogenda mu kanisa kusoroza sente kwa basajja mwenyinaze. Yaya gara gwagazi ampe ka sente. Shanga, hey, tolo chiche wakola ange nyali meme gabaga benege janga. Mwenyinaze. Kagati ampe mirundi ebiri. Nga azikuwira ki? Kuyimba bukwaya. Kuyimba bulungi. Mwenye na zendobozi ni uli ya ndoza ni chocho sanja chile vika chihimbi ya chocho wane chitu himbi ni zino Gwe mwenye na zi Olanti neka siru nga yeka kama kuhimbi mwenye kukuka chikuwa sende mwohimbi kanyimbi lumpe mwade ya mama lumpa machara lumpa jewa kane wetu wa msarunde wa sibe njala mwontio ogwari ogwokusatu ogwokusatu na ukwakako mungalo manange makumpe na kazinda na kongero kuruji mwenye na zempulire omusajja nakwatako mu ngalo agenda okulaba nga zikaluba wangi mwanyina zesoko kwa daka zida lako mkaga de mama nda wonjo msajja ngama akwatako onjo mwanyina za msajja nga akola atya emugamba ya kwatako mu ngalo nangamba jagala kujja eri abasajja okuyimba olumutandise n'okumuleeta wano ebirala byonna jabbe bagamba ettako Sebo tatalo ye mwami wafe olwamuwala wange PC na amala oyo ye mwana omulenzi gwondeetedde yoyo gwendese kulwomwana wange tedi kulwomwana amala amina omwana yagwa manyi nazibawalusimbi erienze erirenze tuli wadde erinnya tulitumye digiti tata ligwa enzi tunji kakato tata uwanji tunji kakato tata uwanji wadu ya kala tukuletele kekebi kade kuru buatufu Mama.